na mwenna abafanzi ba David Lutalo aba King himself banange mwebale nyu mwebali ddala tuyina basolo okujuza wano yeah ate wabawo okwetaaya waliwo wangu wa kujja yeah so ne tusala auto bawe tubaterewo ekifo gambe kifo kino kinene nnyo naye kugwa wagambye abakizimba ogenda bbala bisamu nsonga ekyo tuva tukowola fani wa David Lutalo yenna yenna tikumuku ngabire mu bambweti songenda kuyimba okuva eri paka eno mu session zezenjawulo okwongera okukkaatiriza ekigambo ekigambibwa ansa jota nafuna nti ndongo eyaddala katogereko ku kita concert kino abayimba nji bavaye ne bakola ebivu nawo baddo engo kola ebivu ne concert ngeno jitandise maiden concert y'omwaka eyongera ki ku muyimbi wa ku brand y'omuyimbi yeah probably concert eyongera ku singana dalanga abantu badde bawagidde bulunjo omuyimbi so eyongera ku boostinga erinya probably okuboosting alinya ya no kufisawo ku bintu ate bisolo okwongera mu music wo n'ebirala byonna byonna ebitambu ate akasente kubanga singa kubanga sente ze tuteeka mu concert kizibu okuvaayo n'ekyo tusinga okufunamu kwe kubeera nga ekulesoli mu wawo ino okubeera then nokola tuwe ezo ensonga lwaki twongera okugenda mu tuwe kulaba nga tuzaawo ate kituba twataddemu enjawukana nyingi nnyo ne tuya abakyala nga bo bavaayo okwegatta n'okwewagira mu ngeri y'enjawulo bakino tukiraba nnyo mu basajja ngani soko mpe example abakyala bavuddeyo okwewagira tulabye nnyo katali nokusaasa nga ina bakyala banne bawagidde tulabye shiba ne sindi nga bavaayo nabo ne bakola bato bewagidde okukola bato kubakwewagira okulwanagana nze naawe tuba twesitudde anti abayimbi mukola nnyo obubadi naye abasinga tugaba babeera beesitula mu basajja kino gye kirimu nonamwe mwekakati bweyogera ku kya bato of course bato tezitandise jjo zatandika dda n'abasajja era ino ebato y'abakyala esoose kati bweyogera bwotyo nzigwamuko kumanyi katini kubanga ozitya kubanga oliyogedde ekintu ekyabaawo edda naye n'olaga nti tekibangawo bato zabeerawo dda simanyi oba abazikola zabasitula oba zabayamba naye bato nakugambye dda webeera efe gisuubira okubeera ng'eyamba okusitula brandi y'omuyimbi negozikiriza ya tezirina tabu singa wabadde muno wabadde kuteekayo bato ng'ovudde omaze concert eno wandibadde ogenda mu ringi kimusaidi kiredi blue kona kyawe era niyandibadde omulala mu kona eri simanyi bangi bavuddeyo nebakwepikira baleete wanji taata baleete kyoga totidde muwadde sitidde singa tulwanyisa bikonde naki nandigambye nti owaayi kisajja kiyinza okukujira naye weba ndongo ndongo njikuba nkufuna bulo nnyo oli musajja omwekusifu ennyo akweka ebintu bye batayaga nnyo biraga mu public oli yandigambye muno over years zino zona abantu zebakuwagidde Lutalo ekibiina okoze tokimenteyininga nga tekimenyekamenyekamu ekya the airs ng'ebirala ekisooka tubuulira bwe tukolagana nabo ba partners nti buli omu alina kukola mulimu gwe era bwe tukkaanya kyokola problemu ebeerawo mu mirundi egisinga abantu obutakkaanya bwe kuteesa kino omulala naakola kirala omulala naakola kirala kitegeeza baba waliwo enjawukana naye ffe tubeera kitole emirundi gyonna kye tukkaanya buli omu kyakola ya netugenda mu maaso mu konsert yeno ebiina by'abayimbi ebyenjawulo ebyobwegasi bivuddeyo okuwagira nga bwe bagamba munawe nga olaba federation nga olaba uma binenge gye vuddeyo okuwa support uma kino Uganda Musician Association uma is an association church kola federation associations kakati so nga abayimbi bonna bali wamu nze saagala muntu ayawula Lutalo tulimu luno ndamanga lwa kugatta bayimbi tubeere wamu naye atandika okwawula associations gundi association buli omu alina okubeera artist nga alina association gy'avaamu then after association zezo ne zifominga federation enenge gyekuyambyeko mu kupushinga ekivulu kyo kino kwasinga bagamba bonna association zange association zinyambye ne federation ziyamba era olaba obulango nga bagamba mugende muwagire muyimbi munaffe genda owagire gundi okuva mu association zine federations ne federation nite weesimbangawo okukulembera bayimbi banno potential siri ndowooza saagala nnyo bintu byaku bya
ya kubera nyo leader kubanga nze politics simanyi ne musomero saliko prefect nenga bakakanga okubera saliko obato wabyagalira sabyagalanga kuva buto so era bade sabate mu binkaka kwa mujja kuntu alayo Paze ekiseera nga kituuse kuba tugenda tutukula twongera okujja ne ideas ez'enjawulo as of now siagala abasinga bagambo tebise kivulu mu luseera ebya rain season niruli bwe nategeka kino tekikutiisa edda nze nesiga katonda nnyo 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 katonda manyi akwate enkuba yagambye agiragira etonye yakolaki sokolo tegenda tonya ne mbivulu byaffe byonna bine ebisigadde line up nga tumalirize tawanya nnyo abayimbi naddala mu time management naddala nanyini concert otegese otyo okulaba muno okuwuna abayimbi mbu bebagamba muno tebayitiddwa ku kivulu ne bajja ne bayimba esobola okulaba muno okwata obudde era bayitiddwa abatayitiddwa era tebajja kuyimba era bayitiddwa be bajja okuyimba kubera organized tusubire endongo eno live yokka oba tusubire muko n'abasi byonna byonna tugenda bimixing live ne CD naye nze sigenda kuyimba ku CD nze sijja kuyimba ko ku CD ali ayagala CD ananinda mu kabala akamu n'okyakuba obubaala twebuuzeemu netukyakula bawulu kyakuba obubaala ebbaala twali twazirekera omanyi bw'oyagala ogende buli wamu ate munno alina okubeera awo akoleki otyo kati wabaawo abaana abatandika nga balina okuzimba kariya yaabwe okuva mu mabaala ate naawe ne bakusangayo nebusanga buli so twewala nnyo ekintu ky'okubeera buli wamu engumi ezisusse Grenade yakubye Eric Mani muyimbi munne ekikonde kyamuyuza abaana bana abato okulwanalwana kuno bawa magezi nga gwaludde mu industry na akuze nga tuli mu ntale bayina ebyo ebyabasumbuye oba oli awo sinabitegeera bulungi naye batukidde okulwana bayina ebyabasumbuye tho solution y'okubeera n'obusungu sikukubagana naye simanyi kyabavuddeko kugira waliwo ekikusukkako n'ogijjayo n'osimulula so sijja commentinga ku kintu kye sinategeera naye kale abayimba n'okulwanalwana n'entalo zino muobawa magezi bantu balwana eyo nga si bayimbi ababooda ne bakubaŋŋana abatakisi ne bakubaŋŋana abasuubuzi ne bakubaŋŋana only that nti kati bano mwaka bayinza okuba be basoose okulwana kasibe basoose ne tugendera ani yali wano omulala Lutalo oli mu ggwanga ki waliwo empyezagira wamma wamanzikidde naye nga bafuna abantu obutakkaanya kuba n'abayimbi bantu though nze kye nandirowoozezza nti mufuna obutakkaanya musobola obuusa otinga nga temulwanyi ensonga endala nyira twogereko nga tunagenda ku stage ani agikoze yeyaba suga mami esusse mu industry muno olinayo suga mami aŋŋamba mubayimbi abava ne bagamba gundi abeera mu kabokisi ng'asabiriza ekibatu kisusse tetukulyanko musagazi nookoze otya okulaba muno tobeera musagazi abakyala basuga mami n'okutega ekibatu nze siri musabi okusabiriza okwo kiddemu omulundi gumu nkwesonyiwa simanyi kusaba nekyenjagala nsirika kati okusaba kunzibuwali mwana Bruno K yekibatu Bruno kibeera bwekitu oli yali mukazi we by the way bya Bruno K ate byo byawukana nnyo n'abavubuka bala bye bakola byobadde otegeeza oli waba yali mukazi we balina n'olubuto webafuna obuzibu era balwogerako ng'ababiri nti olinamu awo mungire onjokyeyo kubanga baagalana naye gwe newakwokya Monday Tuesday Wednesday gwe lwakuba tebyamanyika bakwokya isajja bakwokya wamanze munjoke Lutalo amanze munjoke abasobola okunjoka wanji taata abakya bamama bakwokya batwoki munnange ate kati akasente balina guno mwenkanonkano bakola naffe tukola so webaba bayinamu akasente banjoke lwaki walonze jjeje nga tumaliriza okukola stage jjeje kabaka w'ebisaawe gwe buli olabanga ekisaawe nga jjeje taliwo suubira obuzibu kale kowola abantu nga tumaliriza naddala abakyala bagenda okwokya mwenna abakyala bagenda okunjokya ate oba kyoyagala okuwulira bannange mwenna abagizi ba David Lutalo nga 29 Friday ne yenyininyini mujje wano ku cricket over wenyininyini wetuli twekuba omuziki love you so much kale